kati laba bali babaleseewo laba babenyewo abali eno naye bali ku kkubo mita 5 naye laba zino mita mmeka batusaasire kugenda kulaba abantu nga beetuze kati abo babadde bajjayo 10 eky'abaana baweerera abaana naye babamenye kati balagawo lowooza bw'obaggwe weetwale nga yegwe kyekiddako obeera nga gwe obadde oyiiza akawogo bakusenza obuddewo ebintu babyonoonye ebibaddemu kati mbabuulya amazima amaanyi mulina mangi nnyo naye sawa ajja kutuuka mukaabe nafe otukaaba oza tuli bulungi okubeera nga bukwera wano fe batuzaala wano tukulidde wano tuyiiza wano bizinesi nga mujja mutuseomusajja maali eyo bagyonoonye wali kati walungowo wano olaba wanaani gwenyigiriza bwenkolera wala ani gwenyigiriza ani gwesiikiriza ani gwendi mu maaso ge oba lino ekkubo oligobako omuntu lino eyo ebifaanana liraba erifaanana yonna buwikiwiki basibayo nkudi mbuzi bakola ki ngaogobaana omuntu omugoba bweki weŋŋamba nti nteeke ssente munzigyewo ŋŋenda kukulira era gye mujja ne mumanja sente za Parish Development Model banze wenkolera mujjeewo nawe ŋŋenda zijja mwesasudde teri abanja obudde bwange bwe nateekamu sente ze najjayo nateekawo kontayina zijjemu ssente kati omwana bagenda mugoba ku ssomero nze ngenda mmuteeka omutuufu ekyamazima mpa layisensi omusolo revenue ekusala ssente nga bw'ozaagala tusasula abamu nekasasiro netunuulira kati nze nziremu nyina ba street kid nga 2 mbateekewa era bayingire enguudo sina kyabakole baba abaana bonna kati ogenda bateekawo toyina obadde obakuumira wano butabba kati bagenda kubba sikyalina kyabakolera baana omwana wange first term teyagisoma ekyokubiri ino ngenze neegayiridda zeekusomero kati naamuweereza ki bakomewo batuuleeka era babagoba batuuleeka sirina kyakukola kitaawe mbonyeebone ntetenkanya mbeezawo omwana wange kati ngenda kudda abakulembeze abagamba abantu balemerewo mpozi ng'oli mupya naye abakadde bonna bamanyi kye tulimu
Q6 ne temporary structures zetujako ziri marked bwoba tokkiriziganya n'ekyo owandiikira city clerk si kwekalakaasa si kirala bwoba tokkiriziganya n'ekyo wandiika city clerk ajja kuddamu